kati lero ngenda kuba nga mbasomesa kintu kimu kya Syria. Syria okuva bana abasajja batutte government ensi yakyuse ngenda banyumiza. Kati Assad akuumi abadde mu Syria emyaka 24 ekyo nekibagambye. Kati Assad abadde akwataganye ba Hezbollah aba Hamas gata kona ba youth nakunyumiza ka ba youth. Yes, aba youth bayekera abatwala government ya Yemen naye America ne Bungereza tebakiririzamu bakiriza mu government gye basuula naye ati government gye basuula eri mu kibuga kirala. Nakunyumiza ku wano bano bafuluma ekibuga ekikulu nga Kyagulanyi bwana banga yatwala Kampala. Kakati President Museveni nasigala embaali oba nalemere eggulu kati kyekiri mu Yemen. Kati Bashar Assad kati yali bwatyo. Kakati Assad government Assad mushia ne wa Alawiti. Kakati abasunni bamaze emyaka 54 nga tebali mu government. Kati bakomyewo mu government oluvannyuma lw'emyaka 54 era kituufu mutonzi waffe yasalawo. Bwe bamaze okuwamba entaana ya taata wa Assad ne bagisaanyaawo bana abasajja bana abavubuka ababaze ne bagisaanyaawo. Kakati kyeraliikiriza nti aba ISIS abasinga bali baasibwa nabanyumiza amakomera bagagudde ne basumulula abasibe. Kati ba ISIS babasumulidde omwo ekyeraliikiriza ekitundu. Kakati wana abasajja abasunni abawambi abatutte government nga bakulemberwa omusajja omukambwe ennyo Jurani bamaze okukkiriza ne bagamba nti kkiriza Ghana mu Tatuus eno we wali enkambi ya Russia mu Tatuus bagirese ne bagamba Russia musigale. Kati mu Latakia ogumwalu amaje g'omu bbanga ga Russia bwe gabadde ga operatingira nago bagaliseewo. Owulira abasajja bano. Kati Jurani yagambye musigale Jurani mukambwe musigale mukole emirimu. Kati Jurani ono amawulire agazze galaga nti akwatagana ettake ate ettake teri mu mbeera nnungi nnyo na Russia. Awo lwaki? Kubanga Russia ebadde wa affairs Assad sente n'ebyokulwanisa okutambuza eggwanga kwotadde ne Irani. Jukira nti Irani yepokera aba Hezbollah esente era kuyamba Hezbollah n'okuyamba abasajja ba youth kwosada abasajja abagundi aba Hamas ebyokulwanisa byonna n'obuyambi badde buyita mu Syria. Kakati yo omutake ye abakadi aba PKK babadde bamutawanya era nga basinzira mu Syria okola ki obulumbagani. Kati awali obuzibu onakiriza enkambi ya Russia esigale naye ate akiriza ennyonyi za Russia egundi zaabwe okumwalo wezigukira basigale kyokka akwatagana n'ettake n'Amerika. Ontegedde awo awali ekizibwa kinaakola oba tekikole. Russia ejja kuddamu ne Irani oba nedda okuwa abasajja aba youth abasajja aba Hezbollah abali mu Lebanon. Juka ne Lebanon naye n'ebizibu government yaabwe era kumbi bayekera aba Hezbollah be bagitwala banaddamu okulagana bana asobola obbawo obuyambi. Irani enaddamu okuwa ejja kuyisanga mu Syria obuyambi nga bwe kibadde ku mulembe gwa affairs Assad. Kyekibuuzo ekiriwo tuli fena nkulaba tambula baba. Kakati aba CIA MI6 eya Bungereza bali mbita bulungi ne Jurani kafulu Jurani bebawamba ekintu ne bakikwasa Bashir al-Bashir kati prime minister owa Syria gwe nagambako luli. Saabakesi w'abasajja abataki yamaze dde okutuuka mu Syria. Ontegedde gwe nkuwulira asinkanye Jurani kamenyu yaliko Jurani kati kinyanganze bwe nawamba gavumenti yenu neŋŋamba Kyagulanyi nkuwadde obukulu beeraawo. Kati abasirikale bonna ba UPDF ba generals bavunnameno nembazza ku saidi yange ababaddeko ne sibakwata nga bwe gwali kugundi kwani ono yaraddirira omukulu w'amagye mu mirembe gy'oboti ono gundi ono owe Uganda Katumba Wamala nembaleka yabalese Jurani bakole emirimu.
neba ngambye nti mu Syria abayekera abawambye basigadde balemerako nga bagamba bajja kukwata buli abadde mu government yoli omukulu ng'aliisa abantu akakajja. Anti kati kye baakoze ekigamba abantu nti mind what you do kubanga essaawa etuuka. Kakati Julani yagambye buli yenna abadde abba ssente okategedde akantu ako ali munda buli muntu yenna abadde atulugunya abantu ba wansi ng'okyali mu gavumenti eri kubanga Julani musunni emyaka 5 n'ekintu emyaka 5 mwena abasunni tebabadde ku kintu ate nga basinga obungi famire y'abali efuza 5 n'ekintu kati kankubuli kinyabula bwana abaganda bebasinga obungi mu Uganda esebo okategedde ako kategedde ne basembo kukulembera eggwanga ku mirembe gya Muteesa okategedde ako bali bweru kakati ne bagamba nti ne bafuna kama atuwadde kakati bana basunni be bakutte ekintu ne balyoka baddira abasiraamu abaala abatabadde mu buyinza nga bono gamba nti tuleese bannaffe bano nabo babeere wano olw'obudde sijja kubuulira bika manya kubuulira ebika ebifuga kati kakati bano kye bakoze ono Julani n'agamba buli muntu yenna abadde atulugunya aliisa abantu akakanja ku zipoliisi n'ebitongole eby'amagye ebya Syria abantu ba bulijjo batuuseeyo dda kujaguza akola ki ate kujaguza kuwaaba emisango mingi wano ewa chairman we baabawa omusajja abadde atuli bubi ono bawaaba nti Captain Rockie Manoke we walukuba yayokya mutabani wange akabina yamugyamu enjala n'obujulizi we buli naye tubadde twasirika babanoonye buli mikakokola tondeka jangu muyinza ne mutulugunya buli mulisiza abantu akakanja kakati amagye agasaadi agasigadde empulungusi gazzeemu okulwana mabbali gensi gazzeemu okulwana ku mabbali bali mabbali gye balwanira kintu bakitutte dda okategedde ako naye Julani namwagadde Julani yagambye esebo buli muntu yenna abazinya akatijjo sawa yeeyo munoonyi tumuvunaane wanayingi babanoonyi buli musibe ajjukire yamukolako ekikolobero mumunoonye waliwo omusajja bamuyita Musa bin Musa Al-Kadiri Musa bin Musa Al-Kadiri bin Musa Al-Kadiri waliwo gwe yatema omutwe kakati ono lwamusumuludde nenyamunoonya ate kumunoonya yagenze maka gali Kadiri n'amutemako omutwe n'ayokya n'abaana bonna yesasuza anti ono bamutadde kintu kyakyuse akadde katuweddeko